Mu ssanyu ery'ensusso mbalamusaako mwenna bannange abeekuumidde ku mukutu gwaffe guno gwe twatondawo okubaweereza obutabo bw'Oluganda wabula ng'essira okusinga tulisimba ku butabo obupya obwo bwe twekakasa nga tolina walala yonna gye wali obuwulidde. Era ndowooza okusinziira ku butabo bwe tumaze musobola okunjulira. Wabula tetukoma bukomi ku kya kuba nga bupya, naye era tukakasa ng'obunyuvu obulimu bwa nkizo obutakuwa mwagaanya kubugeza ku katabo kalala konna. Mu ntandikwa twatandika n'akatabo Ogwalo Nkeesa Lukya akaali katunnyonnyola ekyalo ekimu ekyali kisuza emisambwa, abalogo n'abasezi, ensolo enkambwe, agabira agatiisa n'ebirala. Era ako we twakawunzikira ng'abalina emitima eminafu basazeewo ebintu ng'okutambula ekiro babiveeko olw'obunkenke obwali mu kko. Wabula yadde kaali katiisa obwenkanidde awo, naye era ebyokuyiga bingi ebyali mu katabo kaffe ako era wenna atakawulirangako ndowooza tebuli kikeerezi okyasobola naawe okutuukayo n'oloza ku banno ke bayita amakula. Akatabo ako ogwalo nkeesa lukya bwe twakamala twazzaako akatabo olugendo lw'obulamu tetwafundikidde. Kano kabadde kalaga obulamu bw'omwana ow'obulenzi Keweerimidde eyazaalibwa mu nsi amatendo era mu mirembe emiyitirivu. Wabula mu kaseera katono obulamu bwe ne bukyuka n'atandika okubonaabona ebiyitiridde ku myaka egyo emimpi ennyo. Tulaba nga ttottola olugendo lwe olw'obulamu olutaalina mirembe era emirundi mingi gye yasimattuka okufa ddala ng'akoma ku mugo gwa ntaana. Ng'ogwalo nkeesa lukya n'olugendo lw'obulamu lubadde lwa nnaku era abasinga kabalekedde ebiwundu ku mitima ebizaalidde ennaku n'obunkenke ebibadde bisukkulumye mu kko. Wabula kye nkakasa nti tekakomye bukomi kukaabya bantu maziga naye era katuwadde ebyokuyiga nkumu ng'obulungi obuli mu kubeera abantu balamu. Twakawunzise munnaffe afunye obubudamu ku kizinga era ng'atutegeezezza ng'oluvannyuma bwe yasalawo n'atuukiriza okuwoolera ku baali baasaanyaawo abantu be bonna. Era nnina ossanyu okubategeeza nti tulina essuubi ly'okufuna akatabo akalala nga tunyumizibwa ku lutabaalo lw'okuwoolera kuno. Mpozzi n'akatabo Nkeesa Lukya waliwo bangi abaagamba nti mm, kalabika tekaggwa. Ddala mwali batuufu era nammwe kambategeeze nti okuteebereza kwammwe tekwali kukyamu era mu kaseera katono nga twakafundikira akatabo kano ke tugendamu tugenda ate kubakomezaawo ekitundu ekyokubiri eky'akatabo Ogwalo Nkeesa Lukya. Ebyo wadde mbyogedde naye ekituufu byawukanira ddala ku byandeese olwaleero, kale wadde ku ebyo kwe ŋŋenda okusimbuka. Essanyu lye mbadde nnina bulijjo ku luno lyekubisizzaamu emirundi egiwerera ddala era nkusaba naawe oba tolina nnyo bikusumbuwa onneegatteko tusanyukire wamu. Anti oluvannyuma lw'okukulukusa amaziga amangi olw'obutabo ogwalo nkeesa lukya n'olugendo lw'obulamu, ate kati tufunye lye nsazeewo okutuuma eddagala erigenda okunyiga ebiwundu ebyatutondebwako obutabo obwo. Ekituufu mu kano amaziga matono ddala ate n'ago amatono agasinga gajja lwa mukwano omungi Wenna afuna ekizibu oluvannyuma lw'okuseka enseko ennyingi, munnange ofaanana ali mu kifo ekikyamu, kuba amazima muno tugenda kuseka abamu musiite n'eku bigere. Naye ekyo tekitegeeza nti ogende nedda, anti si ggwe wekka ali mu kifo ekikyamu, kuba naawe aba n'abo abaakoowa omukwano bakufaanana ate nga si beetegefu kuvaawo. Kale n'olw'ensonga eyo mwenna mubeerewo muneegumyanga. Manyi lwa kubulwa bwogerero, naye mwandyagadde okubuuza n'okumanya erinnya ly'akatabo ke mbaleetedde ku mulundi guno. Kambategeeze nti ng'obutabo bwe tumaze na kano kapya nnyo, era oli wa mukisa kuba mu bantu bonna ng'oggyeko eyakawandiika gw'omu ku abo abagenda okusooka okukawulira. Eyakawandiika yakawa erinnya, wabula ate kaŋŋambe nga kibuuzo nti singa obadde ggwe. Nkimanyi emitwe gitandise okubaluma, mwebuuza lwaki ddala erinnya eryo. Naye mikwano kambajje amaggwa musenvule. Mu katabo kano mulimu ebintu bingi ebyakolebwa abaabikola, wabula ate nga ggwe oyinza okuba n'endowooza endala ng'ogamba nti wadde gundi kino ye yakikola bw'ati, naye singa nnali nze ndowooza nandikikoze bwe nti. Era muno mulimu bingi ebyakolebwa ng'akoze alowooza bye bituufu wabula ne bimuviiramu bukyamu, oba n'akola ng'alowooza nti ky'akoze kikyamu ate ne kimuviiramu ekirungi nga bwe tugenda okulaba. Naye nga tetunnatandika mu butongole katabo kaffe kano, singa obadde ggwe, kankusabe bw'oba ne munno ng'omukwano gwamutama wabula ng'oyagala okugumuzzaamu, oyanguwe omuyite era omutuuze kumpi. Naawe alina oyo ng'omukwano gwamumalamu, tomukoowoola bukoowoozi wabula munoneko naye abe kumpi, anti ebyokuyiga biyitirivu. Abaana abasoma kambategeeze nti akatabo kano omuwandiisi yakawandiikira mmwe, era temutya olw'okuba mbagambye nti mulimu omukwano. Temutya, ekituufu kammwe. Abazadde mwanguwe musobole okumanya enneeyisa y'abaana bammwe we mutali, era kano akatabo mukakozese ng'ekibiina okusoma n'okusomesa abaana bammwe na bonna be muwangaala nabo. Ye abange, lwaki njogera ebingi ate ng'akatabo nkalina era nga kasobola okubennyonnyolera? Bino kambikomye wano. Neesogga enju mbaleetere akatabo kaffe ak'omulundi ogwokusatu, Singa Obadde Ggwe. Mugire nga muli bulungi nga nange bwe mbaleetera, wabula sigenda kulwayo kuba ndabika ekituufu nze nsinze okwesunga. N'okubasiibula sigenda kubasiibula kuba ŋŋenze kudda.